Ego funa mucha kuyigachi. Nti omuntu jebuva ni jebuda wa mugaso. Ate gola bango omunafu asoke erenke nafuko wa manyi. So tuigo kuwa bantu banafu ebitibwa. Watu tuigo ku respecting abantu banafu. Nankubadde abafanana atya. Nankubadde abafanana atya. Naye muwe ekitibwa kye ng'omuntu. Tomuvola, tomuvuluga, tomujirega. Kuba nawe kyoli. Naye twakeera ntya n'omanya nti ojja kibeera. Naye walabiraawo ng'ofuuse ow'akabi. Walabiraawo ng'ofuuse kyoli. So si kirungi kujeregerera muntu, si kirungi kuvuluga munno olw'okuba omulaba ali wansiwo. Gwe nga gwe oba omulaba nga ali wansiwo ebigere byo n'ate mu maaso g'abalala osoomufuula ate ow'ettutumu oba ow'omuwendo. Oyinza okulinnya ku muntu olw'okuba omulaba ali mu mbeera mbi, olw'okuba omulaba anoonya buddamu, olw'okuba omulaba anoonya kyakulya, naye ng'ate Mukama yamuwadda omukisa gwe, nga yamuyiwako dda omukono gwe ogw'omukisa abogwa okubeera obulungi. So gwe n'ojja okola akantu katono nnyo bwe kati ne kamufuula ow'ekitalo n'okusinga. Ate munnaye tetubeeredde ng'ate tujjamu mpalana, naye ng'ate sikyalibadde kirungi. Akusinze aba akusinze. So tukkirize.